Hello, my name is Esther, Hello, my name is Ezekel. and we are the winners of East Africa's Got Talent 2019. And we are going to do a cover of Mkwano Gwa Yesu by Harriet Dinkins. Mpulira kawowo akomukwano gwa Yesu, mpulira kalowusa akokuberawo kodiya. Waliwoze wempulira ng'ebizibu binyiize ate nga ndi womu. Waliwoze wempulira ng'obulumi bungi amaziga ne gampitamu nayo mukwano gwo. Guneerabiza byempitamu Yesu, taata omukwano gwo gundeetedde emirembe ku mutima. Omukwano ogwa Yesu, mpulira nga guntwala. Omukwano ogwa Yesu guneerabiza ebikadde mwempise. Ogwa Yesu mpulira nga guntwala. Omukwano Ogwa Yesu guneerabiza ebikadde Mukama omukwano gwo. Sigugeraageranya na mikwano gy'oku nsi. Omukwano gwo Yesu wagundaka ng'olwanikibwa ku muti. Hey, ndowoozaamu emiggo egyakuba n'engule ey'amagwa ng'eri ku mutwe. Nendowooza engeri gye wasoomu okuswazibwa kubanga onjagala Mukama omukwano gwo. Gunsesedde emmeeme n'omutima gwange. Omukwano gwo Yesu gusingidde ab'eŋŋanda n'emikwano gyange. Omukwano Ogwa Yesu mpulira nga guntwala. Omukwano Ogwa Yesu guneerabiza ebikadde mwempise. Ogwa Yesu mpulira nga guntwala. Omukwano Ogwa Yesu guneerabiza ebikadde mwempise. Celebrity track. Subscribe.